أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو أحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله تامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله تامات من كل شيطان وهمه ومن كل عين لامه. أعوذ بكلمات الله تامات من كل شيطان وهمه ومن كل عين لامه. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. Kale Allah tumwebazanga bulijjo olw'okutukeeserezanga obudde buno, ekituufu nga tetukiinaako magezi wadde kuteesa kwonna, okuggyako enkola ye atabuuzibwa ku kyakoze butya bwakikoze era lwaki akikoze, wabula nga kusalawo kwe ffe tulina okukugyamu mu mbeera zonna. Ffe abalina okujja mu kusalawo kwe kwe tutayinaako magezi era nga tetulina magezi, ffe baani bakitawe abagafuna nga tumaze kkula, ate bwe tukaddiwa ennyo ne tuwungudduka. Mu buto tuba bakimbuyege, tetwawula ttooke ku busa bwaffe. Mu bukulu ne tuddayo, kwegamba n'akaseera k'okutegeera nako katono. Obanga akuze n'ogamba bukadde magezi, ate bw'okyogera abaana ne baseka anti nga tebakulaba mu kaabuntu. Kale tumwebaza okututambuza entambuza ye gy'aba asazeewo tutambule, nga tulembalemba okuva mu nabaana twali mazzi, ne tugenda mu musaayi, ne tugenda mu kinyama, tuli babbebi, tuutwo tuli abaana abavubuka abato. Si ekyo kyokka, ne tutuuka mu busajja, kati tuli mu bukadde, nkya tugenda kukola ekyewuunyisa batuwerekere, ng'omanya nti obudde bukuze, ogenda kuteekayo lipootayo mu maaso ga Mukamaawo. Bwebanga naawe okakasa byobadde okola bikuyisaawo, oyiseewo. Bw'obanga byokola bibadde tebikuyisaawo, osikatidde. Bw'obeera nga tobyekakasa, ojja birabira wali. Tusaba Allah atuwe okukola by'ayagala. Wakati mu byonna waliwo olunaku lwatugamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ennaku zonna eziri mu nsi zaffe za bya ssanyu, zaffe za bya nnaku, naye Allah atugambye mu nnaku zonna ze nabawa ku nsi mutyemu olunaku olu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mutya olunaku era mululowoozeeko lwe mulidde eri Allah mugenze mutya. Bwe mulidde eri Allah muzze naki? Thumma tuwaffa kullu nafsin. Olunaku olwo buli mwoyo ngenda gusasula mu ssera bye gwakola awatali kulyaza amaanyizibwa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Buli muntu lwajja okulaba kye yakola muhdara, kye weerabira nga bakikuleetedde. La dhulma al-yawma, sigenda kulyaza amaanyi.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره olunaku omuntu lwagenda okulaba kye yakola nga kirungi nga kyenkana empeke yakalo wallahi ajja kiraba n'ekibi bwe kityo yitiriza okukola ebirungi yitiriza okwogera ebirungi waqulu linnaasi husna abantu mwogere nabo ebigambo ebirungi inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in buli kintu kyonna yatulagira tukiyise bulungi wa ahsin kama ahsana allahu ilayk weeyise bulungi nga allah naawe bwe yakikkolera kigaali mageziko wa khaliqi nnaasa bikhuluqin hasanin abantu kolagana nabo mu bulungi kubanga konoomala weeyisa obubi eri abantu oba ebintu jjukira omukazi yayingira omuliro lwa kkapa ojjukira omusajja yayamba embwa n'agiwa amazzi ng'ennyonta egiruma ekyo ekikolwa ne kisanyusa mukama we nnyini mbwa ne nnyini muntu ono allah n'asanyuka olwa ihsaani ila alhayawaani fa in asa'ta ilayhi fa anta mu'adhabun wa in ahsanta ilayhi fa anta majziyun kiyise bulungi bakusasule kyeyisizeeko obubi bakubonereze al ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu al dhibha وليحد أحدكم شفرته وليريح ذبيحته bw'oba osseefu bw'okulaba ng'osse mu ngeri ennungi bw'oba osala kyakulya bw'alibadde bw'otyo bw'okola ate ky'oba osala leka kukibuzaako busizo ekiso kiwagale kitule kubanga kufa yenkana eri omuntu n'ekitali muntu wa inna al-mawta sakarat walumbe si muzannyo ate buli muntu ajja kumulaba walumbe ye mwene olunaku lwanaafa lwagenda okulaba ku walumbe atannatuuka kufa tamulaba mukaddima gujja kutumala kuba gwagala okufuuka omusomo gw'olunaku naye nga gutukubiriza kukola ki bannaffe bali abasaba muggalewo wali tuleke kubeera mu dalasa bbiri kubanga bo baasalawo buli lwe tuba tusoma bakube endongo zaabwe eddalasa ya leero yegenda okukomekkereza oluzzi mulujjukira oluzzi buli nabbi alina oluzzi era buli nabbi agenda kutwala abantu be abagoberezi ku luzzi lwe naye awakonsaan ekitukwatako ennyo ate ffe si nzizi z'abali ekitukwatako nzizi ezaki olwaffe olidde min husni islaami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi ekimu ku birungi eri obusiraamu bw'omuntu kwe kuleka ebitakola ki kasammwe mutegedde nti buli omwage kale akadde seeka abalala balibeera batya buli muntu alina oluzzi lwe era buli nabbi agenda kukulembera abantu be abatwale banywa amazzi konsaani ya muhammadi sallallahu alaihi wasallam y'abantu be engeri gy'agenda okugenda wali mu maaso nga bannabbi bonna balemereddwa ye agenda kuteerayo kabega ummati abange abantu bange bamugambisa bakyusa batukyukubwe agenjaga abagebe banywa okutuzzi nga tetunnabagenda nnyo mu maaso banywe okutuzzi kuba enjuba ebookyedde ebbanga lye twagamba eritali ttono ate awamu n'ekyo ng'eri kumpi bayiremu okuva ku mitwe gyaffe awamu n'ekyo tuli bangi akabugumu okalaba
tugambye entuuyo zitutulukuka ate teziraga walala. Amaziga abantu baatugaa tujja gakaaba tutuuke n'okukaaba ki omusaayi. Obudde buliba bwakazigizigi. Ndowooza obukubyemu akafaananyi n'obulaba ng'abantu abali mu kikuubo e Kampala obungi bwabwe. Oba si ekyo abantu abali ku ttulera y'emmere mu kiseera kya covid nga nobagamba mujje mufune emmere obalengera obungi bwe balimu. Embeera nzito, obudde butuddugayidde, emitima gitwewanise gye tulaga tetumanyi gye binaggweera. N'anayingira ejjana yeraliikirira ng'ow'omuliro. Buli muntu ali ku nafsi zinandaba olwange, saagala kumanya byamulala, si mutabani si mwana si muzadde. Omuzadde ali ku lulwe ayitawo atya, oba okutegedde. Singa loole y'emmere ebeerezze negenda mu kikuubo mu Kampala negaba netugenda gaba emmere ya covid mujje, buli muntu afa ku lulwe. Ogenda okulaba ng'omukazi kajjeeyo naawe okajjeeyo bwemugaata obugatte agandi kano kagenda bba maama. Amaka gayinza okufiira awo lwakasawo ka buwunga komukafunye naye tukatematema tutya. Simanyi onnengera. Njagadde okukubira ekifaananyi olengere obuzito obuli ku lunaku luli n'akavuyo akalibeerawo. Akati wakati mu byonna twajja tulaba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda kukola ki? Kuvuunama mu maaso ga Allah, ayogere Allah byali muyigiriza obudde obwo. Akati twagala okumalamu hadisi ezaali zisigaddemu. Muzo mwe muli eno si mpanvu nyimpimpi, ezimu zaagala okufaanagana zinne waazo. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba hadisi ng'eva ku Anas ibn Malik. Qala yagamba nti inna qadra hawdi, mazima ekipimo ky'oluzzi lwange, kama baina ailati wa San'a min al-Yaman, kyenkanankana ekitundu okuva ebule n'ebweya. Yakozesa aila ne San'a. Nakugamba nti Abawarabu nabo balina ebipimo by'ebyalo kwe bapimira obugazi bw'ekintu nga bwe tulina ebule naki. Wano yapimira ku ailati ne San'a. San'a kiri Yaman. Wa inna fihi min al-abariqi, mazima ku luzzi okwo kuliko abariqi. Abariqi jamu ibriq. Ibriq mufrad binika. Ibriq mwene mwakiganda ne mukiyita ebinika. Kuliko obubinika. Obubinika bwe tubinika muki amazzi. Biadadi nujumi samai, bwenkana omuwendo gw'emmunyenye eziri ku ggulu. Lwaki obubinika obwo? Kubanga akabinika kojjamu olyoka oteeke muki mu giraasi, teweewuunya. Egiraasi nkumuliitu ate nebbinika ki nkumuliitu. Hadisi ya Imaamu Muslim negamba ma baina nahiyatai hawdi, nti okuva ku saidi y'oludda luno dde ku ludda waluno je, kama baina San'a wal Madina, kiringa okuva e Yaman okutuuka e Madina. N'agamba tara fihi abariqa dhahab, ojja kulaba obubinika bwa zaabu, wal fidda n'obubinika bwa feza, ka adadi nujumi sama, nga omuwendo bwenkana emmunyenye eziri mu bbanga awo. Hadiisi eno ate yeekulaze ng'eyongerako ekirungo nti eri yakulaze bungi bwa bikozesebwa, ate neeyongeddeko n'entunula yaki yabyo kkala, nti baabikola muki mu gold naki ne silver.
agamba mu hadisi endala ya Bukhari ngiva ku Anas aidan عن النبي صلى الله عليه وسلم قام لا يردن علي ناس من أصحابه. الورود ورد يرد وردا وورودا kitegeeza okugenda ku mazzi. Mu Luganda okugenda okukima amazzi bakiyita batya? Simanyi abazungu bakoze ekigambo fetch water. I'm going to fetch some water. Sibe kiri sasa manyi oluzungu twitwalinga mu Bwarabu nga musoma oluzungu. Ekyo kimwe musoma oluzungu. Bishiri kija kwogera ebifunga muli awo. Warada Abawarabu batera nnyo kikozesa ku muntu agenda wa falamma warada maa olidde madi warada Musa bwe yamala okwolekera erigenda emugga nawulira ngedda maama ng'emugga ayitayo zziba maama mukulu gyali eyo ezziba kyali kitegeeza ki nawulira ng'oyogera ezziba genda zziba olidde Abawarabu bakozesa nnyo ekigambo warada okugenda ki edda bwe twabanga tuyimba hawduka shafil mubarrad wirduka yawma an-nushuri sallallahu ala wirduka yawma an-nushuri wurud warada hawdu lwe luzzi olugendo tuwonya ennyonta hawduka shafil mubarrad oluzzi oluliko obuzzi obunyogoga bukatta nnyonta wirduna yawma nushur yetugenda okugenda nga tweyiwa ku lunaku olw'amazuukira sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallim hawduka shafil wirduna yawma nushuri ekikulu mwe temuli baawano naye muwulirize ebigambo by'obujjajja bwa wano kyenjagaddemu wirduna kitegeeza nti gye tugenda okudduka tulaga ku luzzi olulimu amazzi katta nnyonta agannyogoga mu kiseera bwe tuli batulakasidde n'ennyonta ey'omu bbaliro nga tumukakasaako nti hawduka oluzzi lwo lujja kuba ku lusaawa eyo ebintu ebimu baabiyimbanga nga biri mu bwino byonna si bibyazaaki mulimu ebirungi ennyo nga hadisi zennyini kati ng'ekyo agamba nti oluzzi lwange olwo layaridanna alayya naasun abantu bajja kujja wendi kubaye agenda okusookayo min ashaabi mu basahaba bange bennyini bagende alhawda ku luzzi hatta kutuusa idha araftuhum bwe ndibanga mmaze okubategeera nti guno ye gundi ono ye gundi ikhtalaju duuni bagenda kuba nsikambulako saagala kuleeta example z'abanaasikambulwa ono mutegeera musiraamu guno ye gundi ono ye gundi ne gundi musiraamu kubanga alina ebyambalo by'obusiraamu ye wuzu sibe kiri naye ndiba ndi awo nga ndaba babatwalaganya abakesisi esaagala obeerabire we bali ku luzzi oba okutegedde ngenda okulaba nga babagireki babatwala ate nga badde batuuse faakulu neŋŋamba ashaabi abo be mutwalaganya bange fayakulu ono abatwalaganya n'agamba la tadiri ma ahdathu ba'dak tomanyi bidaa ze baateekawo ng'ovuddewo njogedde bidaa nempulira nga ne bannannyinizo banneetamiddwa sijja kuziddamu zoogera eyakajja mu ddalasa mumukubira essimu abayambe nti abadde ategeezaki nga babatwala naye nga nzinga nti omanyi kamunyi agoba enkoko bwegoba kamunyi ng'etwala akaana kaayo nomubakakanti bwemutwala wange mulikanywe nga kamunyi kyeyeekola kibooko ekaaba nabagamba waliwo ekibooko ngemba kubira ekifaananyi kya KCCA n'agamba nti
حديث رواه الإمام البخاري أتي إمام مسلم قام لا يردن على حوض أبان تبجكو رجال أبسج بجبني ممن صاحبني كبن وانغالا نبو بيني بيني أبتاكبا كمتالي أبتاكبا كمويدي أبتاكبا كدوازاما كميانا غن وانغالا نبو kati sagala obuuze nti olaba embwa egoba ow'ekiwempe ate gwe ow'eddiba totawaana okusala omuganda n'agereesa n'agamba nti bw'olaba embuzi etubidde ow'ente totawaana kyentegeeza embuzi tyolaba swahaba agiziiki atubira ow'ennyimbe tobuuza ebintu ebimu engero ekizibu kyenfuna kubeera nti mwava South Africa bw'olaba nga sahaba atubidde yaliko mu jihadi ne nabbi sallallahu alaihi wasallam ate gwe ow'ennyimba eggayira wali badde weesendera ddala gyate oyo andi gwe bagobaganya nti Abi Hurayra ndikiki ng'ojooka okalakana n'ennyimba ezo ne mawulidi n'amataali wiya rijalun bajja gobaganya abantu mimman swahabani ababeerako nange betwawangaala nabo nga basiraamu basahaba hatta okutuusa idha ra'aytuhum bwe ndibalaba warufuu ilayya ne babeera nga bamaze okusitulwa gyendi kuga nti bamaze okuva gye bavudde eri yonna batuuse wendi ikhtalajuduni bagenda kubansikambulako wakulanna ngenda kubagamba ai rabbi katonda wange ashabi bano babantwalako ate basahaba bange fala yakulunna bajja kugamba fala yakulunna li innaka la tadri ma ahdathu ba'dak tomanyi bid'a zibateekawo ng'ogenze olidde awo nno waliwo okutya waliwo n'omulembe ogwagwamu bid'a eri ya rabbi bye baazuula ng'ovuddewo bye bibagobya ku luzzi bulijjo kyenkugamba nti obusiraamu bugenda okujja ate ewaffe wano bali mu myaka obusiraamu bwakajja bano kati ewaffe obusiraamu bwakamala emyaka 104 ku nsi n'omusobyo ewaffe tulinako 107 n'omusobyo kaakati ekitegeeza bwe babeera nga bali abaabulimu mu myaka 10 ekisooka 2 bwagenda okujja wano nga buyingiddemu ebyo n'atugobya ku luzzi ofuna pointi gyendiko nti bwagenda okutuuka wano nga bwamaze dde okuyingiramu ebitugobya ku luzzi bye tubinuka nabyo kati oba kitegedde nti basahaba baabano agambye benawangaala nabo babangobako ndaajana nti oyo mutegeera ye gundi bano ababawalabanya bagamba nti gwe tomanyi bid'a gwe baakola ng'ovuddewo kaakati abo bid'a bwe yajja atambula mu myaka nga 10 mu ziizo ffe tugenda okufuna obusiraamu nga bulimu ebinaatugobya ku luzzi ebigobya bano bakabutuleetera kati awo okuwanika omukono ogambe nti ssebo nze badde nga tonnankuba obwo bwe twafuna naafi obwo ffe bwe tulina bwe baatuleetera bagoba bano kyenagaye nti embuzi bw'olaba etubira akalaakalana n'ente totawaana embuzi bwetubidde ente eyitawo oba onoolya gwegweya hadisi endala negamba ndoza mutegedde obuzibu bwe tulimu kati ate omusiraamu okumugamba nti abange eyeetuukidde tanywa mata bangufu ffe tutuuse eri obusiraamu gye bwava tebwava Makka na Madiina si gye mwatutuma nti waliwo abayingizaamu mu busiraamu bukuume obusiraamu buli mu bitabo muno nti tulina bye tuzudde nga byajjiramu nga si byamu ne tubigiraki ne tubifuula ebyamu twagala tubijjemu tusigaze buli obutaatugobye ku luzzi nti eggwe nti mbadde ngamba mwatutuma kugenda kulaba ebyayingiramu tujjemu obukudumu
obusiramu bwaffe tubusengejje tuggyemu ebikudumu ebikikya bwe tulina bulimu ebikikya naye bwe tutuuse eri tulabyemu obukudumu tutuzze n'akasengejja kino mu kisuula ekikudumu kigenda kutukubya nti oba batukuba ffe situsula kikudumu kyaffe bwe tujjamu obukudumu obusiraamu bukola ki bukendeera kati bw'ojjamu olumbe anti nadde nganye byogera naye sirina ekizampo ndala nabagaa nti ekizampo nyina ntono ffe twesimye ekizampo tulina 2 3 naye wali abayina ennyingi ne beegazanyiza muzo naye kali okubanza enyina ntono owentanda entono yagireki yasooka osumulula kansumulule tulina mu bida okwebaze allah bali balina bida mukaffira abawarabu basinza n'entaana abamu mu nsi ezimu entaana z'abaseeka baabwe kitali wano uganda tiboli wano uganda bida ziri awo zikanga tulina zino mawulidi zino tukobya ku luzzi na nnyimba ebintu bibiri naye bali basinziza ddala n'entaana ez'abafu nosanga ngaomufu bamuziika muzikiti abantu bamusaba oba okutegedde ene waffe ne mu buganda tekiriiyo kuba kati ate ffe tusaba mizimu si weki ekyo yaddegaddeko byonna byo bimwe agasaaka ge gattula ashiriki abashiriki naye tugambye tutya naafi tugambye nti hadithi ene tugambye era nayo eva ku sahabi ayitibwa Sahal bin Sa'd qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam inni mazmanze furatukum ala alhawd farata kitegeezo okulembera omuwarabu bw'agamba nti farata aba ategeeza omukulembeza akulembedde banne nabbi bw'atugamba nti ana furatukum nze agenda okubakulembera ala alhawdi ku luzzi oba okutegedde era mu mpisa eza bulijjo omuntu tokulembera mugenyi muntu mukulu muleke yagireki akulembere nze nja okubabeera mu maaso ntuuka eri ku luzzi nammwe mukoleki babayimbule mujje nga nkola ki nga ndaba ana furatukum olidde nze agenda okubasookayo edda bwe twabanga tusalira abaana abato twagamba wajaaluhu furatan nti omwana ono afudde nga muto mu dduwa gye bamusabira nti wajaaluhu lana furatan mutufuulira atusooseeyo ng'empeera yaffe etusoose mu maaso gwe tujja okufunamu oba kutekedde inni furatukum ala alhawdi nze agenda okusookayo eri kuki ku luzzi mbalinde man marra alayya shariba alimpitako oyo alinywa ndibeerako wentudde naye alikakasa nti kati ampiseeko yayabudde oyo aliba mu butereevu agenze kukola ki waman shariba ate alinywa lam yadma tagenda kuddayo dama yennyonta etuba tusibuluka tugamba dhahaba dama nti ennyonta egenze wabtallat aluruq wa thabata alajru insha allah lam yadma abadan alikomba kutuzzi tuli twalaba nti amazzi ago galina zipayipo ziva munda mu jjana kitegeeza nti luno oluzzi luli bweru waki wajjana kubanga alinywa kutuzzi olwo ennyonta kikafuuwa okuddayo mumuluma naye uli layaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni ngenda kuzzaayo abantu ng'ate bammanyi bajja kujja gye ndi abantu bemmanyi nga nabo bammanyi ndi awo ntudde thumma oluvannyuma yuhaalu baini wa bainahum bago wabeewo abeekiika wakati wange ne wakati waabwe gwe tojja kutuuka oba kutegedde oyaba omuntu akwata amabugo omulaba waatudde mu kidaala ng'abalinda yabasooka okutuula mwe ne mujja abajja mwe mugiraki mwe mugenda wali ne muteeka ne mukola ki ne mugenda
kuva mu akafaananyi ako ne nabbi saa sallam agenda kubeera ng'alinza amabugo ng'omuntu ogenda okunywa omala kukola ki kutuuka wali n'olipootinga olidde oba salaamu alaikum naawe watigenda ng'owa traffic akulabye nti olina obusaanyizo n'akuwujja olugalo nti genda gwe genda waliwo akagalo ketukozesa akategeeza okugenda n'obanga ayera genda omulaba nabbi watudde wali akwata amabugo wabeera omala kulipootinga nagamba nti genda naga nti alimpitako oyo aliba anywedde ate alinywa tagenda kuwulira ki nyonta mukazi oba musajja genda akagambo genda ne waliwo najja okujja nga mumanyi naye amanyi wabeera waaba ekiikawo nze njagala ogamba nti genda oli amugaye tojja genda ono tagenda kitegeeza njagala okubemu akafaananyi nti waliwo abakesisi abayimiridde mu mugongo gw'omukulu bwengamba kesisi oba okitegeera omukulu alina waatudde abakesisi kati nga nabbi muhammad saa sallama ye abano abamanyi ate bilmuminina raufu rahim wakisanya eri abakkiriza yensonga egenda omuviira kugamba nti omumuleke wange kisa so nga bano abakesisi ebayimiridde bali mu mugongo olwo mubaka awewa naye gwaweeye ne bagamba gwe ddayo n'oyo wange nti ddayo akafaananyi okalabye bwekubira ekifaananyi n'otamanya gye tulaga oba onnemeseza okusomesa agamba nti layaridanna alayya akwamun abantu bajja kujja nga bangi baagala okunywa arifuhum wa yarifuuni mbamanyi nga nabo bammanyi thumma yuhaalu baini wa bainahum oluvannyuma wabeewo abeekiika wakati wange ne wakati waabwe nze mbaweeye mugende owakesisi agambe nti ataayize wali otaayiza ku nkoko ng'eyagala okuddukako wajja enkoko y'okubuko olidde eyagala okudduka nga temwagala ojjisa kakati seekagayira bwatalina tv enkoko y'okubuko bagikuwadde ogisibye ku ggaali naye obadde oyagala okusimbula enkoko neekuba ekyayi oteebereza ofiirwa enkoko olw'okuba ekubye ekyayi yoba ogamba omwana gisiiye siiya mwagisiya mugizingiririze mu nnyumba ebeegenda okuyingira bweti mu mulyango ne wavaayo omuntu wa akasattiro koobeerako ebivumo by'oweereza afulumye n'akasattiro koobeerako ku bukongo otaayiza aba tebakuteerera ti omukakyalimu embiro enkoko yamubunyiza emiwabo anna kati sijja kukubira bifaananyi bya KCCA tolina tv naawe kati tunyumya KCCA owulira bintu birala tomanyi nakyo kitegeeza kakati enkoko yogitegedde mu ngeri gyogitaayiza kakati ne bana aba KCCA abagenda omubaka aweye ekyayi akikotudde owulidde naye naga nti mutajja kgenda olwo kati mulika agendi muntu wa nti agenda atya nazo ennyimba ezo naze azakalakala ebifaananyi byebinjekero ebintu bitegereka naye kizibu mpa manta ebifaananyi byenkuba nesanga nga ndi ku daruura nyingiridde byesaayingiridde n'agamba nti qala abu hazimi agamba fasami'ani an-nu'man bin ayyashi mbanjogera hadisi eyo waliwo sahabi eyo nampulira fakala n'agamba hakaza sami'ta min sahali bwotyo bwe wawulira sahali ayogera fakultu naamu nti ye fakala n'agamba nti ashhadu ala abi saidin al-khudriyi samituhu huwa yazidu fi nawulira nkukakasa nga nange nawulira abu saidi al-khudriyi ng'ayongerako n'agamba faakulu ngenda kugamba ono akalakalana n'okutwala abantu b'emazoga nti bagende innahu minni abo bantu bange fayuqaalu bagenda mugamba innaka la tadiri gwe tomanyi ma ahdathu ba'daka ebyo bye baazuula oluvannyuma lwo mu ddiini ne babiyita eddiini nga tesi ddiini ng'eddiini waleka ejjudde faakulu nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda kugamba uli ekigambo kino sahabi agamba munne
kituufu wawulira Sahali ng'agambye nti hadisi eyo yeyajogera naga namuwulirira ddala naga nange kanyongereko kano kubanga kano tubali tukongeddeeko nze ate ku hadisi eyo nawulira Abi Saidin al-Khudri ng'agitusomesa yayongerako akagamba nti tomanyi gwe alaajana nti ono musajjawo waliwo ky'otamanyi kyekiriwa la tadiri ma ahdathu ba'dak tomanyi bye baazuula mu ddiini ne babeyita eddiini ng'omaze okuvaawo mwe muyingira bino ebyaffe mwe muli mawulidi yekyo ki gwe tomanyi nti abo bwe wavaawo abasajja bano bayingiza mawulidi mu busiraamu gy'otaalekawo nabbi n'agamba kiki nenyimbe ndi kiki nikikutula nsingo kiki ani abuuza kiki fa aqulu nabbi agenda gamba oluvannyuma lw'okuwulira ebyo ngenda gamba suhukan kabuleŋŋane omanyi ekigambo kabuleŋŋane suhukan kabuleŋŋane liman ghayyara ba'di eri buli yenna eyakyusa nga nvuddewo ورواه مسلم وفيه لمن بدل بعدي omuntu yakyusa mu kifo ky'okugamba ghayyara imaamu Muslim yagamba baddala byonna bitegeeza amakulu ge gamu eyabadala ebyange nga nvuddewo liman baddala oyo yabadala ebyange nga nvuddewo baadi nga nvuddewo fasuhukan kabuleŋŋane twala kabuleŋŋane okitegeera simanyi bamumanyi bulungi Oluganda kabuleŋŋane okitegedde oli okugaa nti kabuleŋŋane singa ogenza okuwasa yawulidde ne bagaa nti omusajja wuuno gwe tukuleetedde mwannyinaffe musajja mukinjaaje muwala ava Dubai alinawo kasente ke musajja mukinjaaje naye alina ne piki yekola booda omuwala n'agaa nti kabuleŋŋane obukinjaaje ne booda oyo abakkiriza aba ategeezaki nenabbi agalaga nti bakola ki nti mawulidi zakwata akati nga toliiwo n'ennyimbe ne baziyita eddiini nabbi agamba suhukan liman baddala ba'di liman ghayyara ba'di kabuleŋŋane ennyimbe kabuleŋŋane mawulidi eri abaziteekawo nga nvuddewo kabuleŋŋane oli bwaddeŋŋane ekigambo kabuleŋŋane omwana waliwo oluyimba yeyayimba kabuleŋŋane mwawulyako oluyimba si lwadda nnyo kabuleŋŋane nga olulimi tulusanga nnyo mu baki mu bayimbi olidde era nabaana abavunuzi b'ebitabo bagamba qala sha'ir bw'aba ayagala okuleeta ekigambo ng'ayagala okukiggumiza akootinga omuyimbi owedda nayagaa kino ekigambo abedde mu bujjajja bwaffe obwedda nazzi kuno kyayimbibwanga bwekiti nti kabuleŋŋane kati kabuleŋŋane olwo lulimi tosobola kuluwandiika naye ate lwogerwa waliwo olulimi lwe bayita written and spoken owulidde toyinza kuwandiika kigambo kiwaanyi ng'owandiikira abantu kitabo kyakiki nogamba faulaika humu dhalimun abo be basibi b'ebiwaanyi oba okutegedde so nga ate olwo mu spoken kikola ki kikola naye ate mu written tekikola ki tekikola oba okutegedde simanyi otegeera naffe ebintu bino hadisi endala njagala zimalamu ez'oluzzi kati eno yongeddemu kabuleŋŋane atabadde mbala mu biki nti nabbi oli bwagambira kabuleŋŋane aba takuvuddeemu kabuleŋŋane mawulidi n'onyimbe ogenda okiwulira nga bakutwalaganya aba takuwadde eyo aba KCCA bakugobe kakati buli hadisi ebaako ono muwandiisi buli hadisi eyongera kuginnewaayo akantu kati kabuleŋŋane azze ng'ava ate mu nabbi yennyini abadde akuteereddeyo akaki yabadde amaze okuwewa owa KCCA n'ayingirawo nagamba tajja kgenda nimugamba oyo muntu wange namugamba nti bye baakola nga ovuddewo bimanyi nti asa abimanya nze nali nvudde
anti maulidi n'ennyimba esimaana biki era afaanane banne begudde bwe tujja tugoba kati kabulengane ennyimba nenanga bw'okiwulira nga abadde agenda okukuga nti genda onywe naga kabulengane oba okyagenze nsuubira omujja mu bujja manda n'agamba nti ebino ebintu tubibabuulira ene sakasiwe naye nga byebyo hadisi eno egamba inni mazima nze gwe mulaba hadisi agamba subhanallah kanjivyo eri waggulu gyeva kuba hadisi z'oluzzi njagala nzimalemu naawe kennyini oleke kunneekwasa ku kiyama nga buli kintu ogenda okunywa amazzi ng'ogendera ku bunkenke waliyo bwe bajja okugamba bakabulengano olw'ensonga z'owulidde oli waddembe okugenda nazo mu maaso oli waddembe okuziyimiriza bw'oba okivuddemu bagenda kugamba nti yakitabuleka agende nti mbadde sitegedde naye kati bwekifiiramu kabulengane aba ayingiddewo agamba naafe ndowooza olya neggayira kiba kitegeeza kuleka bagenda mu maaso bagenda kufa tuve mu covid edduwa zonna z'abafu abafiiridde muno muziterese muwandiika mannya naye jjukira ziriko kabulengane oba muntegedde wallahi bwe tutaababuulire mazima owulidde naffe tetuli batuukirivu naye tuli nange nyina ensobi tuli mu kuyambagana addiinu nasiha eddiini kuwabuligana nange wallahi siri wakuwulira nga nange nkukuuta ekyango nekikongolero ku mubiri owulidde naye nange nyina enziro eyange oba ogimanyi oba gyotamanyi kakati wakati mu busiraamu kyaga addiinu nasiha eddiini eno kubuuliragana basahaba babuuza liman nga tusinziira kwani nti buulira munno lillahi wa rasulihi gwolabawaba mubuulira akomewo eri allah naki oba okutegedde hadisi yino okimanyi nti nange ebinkwatako byensomesa nze abiyingiramu oluyingiro olusooka kati nange nyinza okutagalatagala oba okutegedde nze ntera okulaba ekigo ky'abazungu ekyakintamya ennaku zino baŋŋamba kya bufere kubanga siriringira nnyo na bintu bya bufere nti firimu siraba firimu allah ye mujulizi kasi ekintu kiyingiramu firimu sirina budde bwakyo kati abaana banga nti seekebere biriiyo bazanya bizannyo naye ngenda nga ntandika okugjamu amanda olidde omanyi omulembe we gutuuse omusajja anyoola munne nolowooza ate gwe banyodde agenda okugiraba ati ng'ate yakubye kati ebintu by'obufere naawe genda bakunyoola olabe emyoola gye banyoola oli onogenda okugira kasita byayingiramu nti byabufere nembita naye bwe nali nkyalaba ebigwo nga sinnaba kuva mu jahiriya oyo omusajja yaleetanga munne amukube ku miguwa ono n'asikattira ate n'amutwala oba okutegedde kakati nange naafe mutulugunya neggayira oba okutegedde naye atulaba bayinza okundeka ku miguwa ate bo ne bagireki ate nze nenzira mu mawulire ate bo ne bakita ate olwo kiba kivunaanyizibwa gayira okunzijukiza nti gundi watutwalaganya wano ne tutereera ate kati wuuno gwoli eyo eddiinu nasiha owulidde gayira tebwatagira guberawo gayira bwonsanga ombuulirira sirwa kuba nti ntiseeka naawe ombuulirira okusinziira ku ebyo byozoowulira ki mu banno kyaseeka nkubuulire mu butuufu nti omukazi oyo gwoweese ku pikipiki mugjeeko nti kiki atudde bubi akutte mu kiwato nasiha ekyakumala ku buso oba okutegedde kati ekyo oba onvumye tekayalirako olugezigezi muze ntwala ekintu kyange ekyo kiba kintu kitereke ekijja okumalako obuzo nombuulirira nze edda waliwo omusajja omukulu bamuyitanga muzeyi nakibengeyi omumanyi muzeyi nakibengeyi yavuganga takisi alina kadudu bavuga takisi kampala mityana musajja oli bambi alina takuwa akamotoka kadudu bakutuuzanga mu maaso ne wano wabaawo omuntu akutuulamu ewulidde
kati Nakibenge Allah nsaase muzeeyi oyo asanga ntudde mu kamotoka kagenda kujjula ne wayingiramu omukazi nantuulamu muzeeyi n'aŋŋamba Seekafuluma enfuluma ebweru n'aŋŋamba tekisoboka kubeera nti omukazi otambula naye bwotyo akutuddemu nedda andesezza emmotoka lwaki nasuyaha yalaba sheefe wo okutuulwamu omukyala mu ngeri eyo tekiriiyo naye mulwaleero mutulaba ne mutuleka oga nti sheekha atwala kintu kye ekyo kyali kiti kintu kyange naye bali balina takwa naga nti sheeke yentuula omukazi mwatuuka e Kampala ng'omukazi akwezeewo bw'atyo ti nedda ojja kulinnya neddako muzeeyi takimanyi nti ngoba nnyonyi naye okumuwa ekitiibwa kuba kanaawe oyinza okumbuulirirako nti sheekhe nedda eri omukolo gwe tuliko tojja bakuwadde kaadi nti ye abantu nga tebalina kisa baguliddeko omuyimbi gundi negundi nga mbadde nkusaba tojja ye naffe agamuleka kitomere ate tumukube n'ebifaananyi tubiweereza abantu adiinu nasuha mulaba bampise ku mukolo nga si musiraamu ate nga gwabadde ku nteekateeka wabiwuliddeko nkubira kasimu nti seeka eno tojja era abantu bakitukola emirundi mingi nnyo nakuyita ku mbaga embaga nfu yonna eshaitaaniya kakali naga nti seeka embaga yagundi onoogera bakuyise nti ye ono ogisobola ndi yaŋŋambye nti zezino ezaffe nti akusinziira ku nanka nkwegayiridde tojja ye naffe agandi kajja kitomere ino nasiha oli ogenda okuga nti seeka twakulinze nga tetwakulabye nti sazze nti waliwo yankubidde essimu nti embaga yakukyukidde negenda mu shaitaani si yeri gyewadde ompitiddeko olukiiko lwasebe ani oyo ayagala okunyononelanga emikolo nti baddu ba Allah mwe batya Allah abayinza okukufulumya mu takisi mwebali oba okutegedde nye mbuusabuusa nti gayira kisobola gayira otyo kekerere kajaalugwemu ate tumukube n'ekifaananyi nga n'endongo weeri ekyo kyo nkikakasa nti naffe negayira tekibali wala agamba nti oyiza sahabi ono Uqba radiyallahu anhu atugamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kharaja yawman dumu yafuruma nagenda fasalla ala ahli uhudin nagenda asala eswala y'abantu abaziikibwa mu lutalo lwe Uhudi salatahu ala almayyit yakola eswala yeeyo ng'eswala gye tusalira kuki ku mufu oba kutegedde subhanallah wetegereza statement eyo eswala gye tusala ki ku mufu Nabi sallama yagenda awali limbo ye Uhud abali bagenzeeko e Makka mukimanyi bulungi nti waliwo olutuuka ne bakulaga nti ab'e Uhud babaziika wano we waali ensiitaano babalambuza ebifo ebyo mubirambula si kumpi walako naye lumu yafuluma n'agendayo mu bafu b'e Uhud n'asaala eswala gye yasaala yeswala gye tusaala ku bantu abakola ki pointi eyawo gwogimanyi wuliriza thumma nsarafa ala almimbar bwe yafubutuka eyo n'agenda emimbali faqaala n'agamba mu bigambo yayogera inni furatun lakum nzaali basooka ku luzzi wa ana shahidun alaikum ngenda kubawaako obujulizi oba okutegedde ngenda kubawaako obujulizi nti osaanidde onywe oba tosaanidde kukola ki jjukira kabulengane kuba kukulumiriza nti tosaanidde olwaki olwetewayita eddiini nga ngenze nga saakirekaawo nga ddiini oba okutegedde ngenda kuwaako obujulizi nti gamazzi tosaanidde ganywa kabulengane biwajjukalakana nabyo ebyawukana n'ebyange omubaka baatugambye nti
agambe nti waliwo aya egamba wakadhalika jaalnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnasi wayakuna rasulu alaikum shahida. Omubaka ajja kubawaako obujulizi. Waliwo ensonga gye bajja okuyimirizaawo yabeere mujulizi ku yo. Ewulidde ensonga ki malayika ejja kugamba nti olutasaanidde kunywa. Lwaki? Balina ebintu bye baayita eddiini byotaalekawo nga ddiini ne babikulembeza ku ddiini. Nena binaga nange ndi mujulizi ku kyo nti kabuleŋŋane okubeera eddiini gye saalekawo. Oyo takulumiriza si mujulizi. Abali agala bali bitegeera. Wa ana shahidun alaikum liyakuna rasulu alaikum shahida. Abakakasa nja kubeera omujulizi. Wa inni wallahi ndaira la anzuru ila hawdi al'an. Essaawa eno kubamu akafaananyi ngaali ku luzzi lwange. Oba kitegedde oluusi mbagamba mu kuba akafaananyi. Bwe twasookedde twakubya akafaananyi ka kesisi kakaki k'omu kikuubo abagaba obuwunga. Nawe wennyini no weetwalayo ng'oli mu bagabo babugabula naye ng'ate oli wano. Akafaananyi wakalabye. Wa inni utiitu mafatiha kazaini al-ardi, naweebwa ebisumuluzo by'amawanika g'ensi eno. Mafatiha al-ard, ebisumuluzo by'amawanika g'ensi. Wa inni wallahi mbalayirira Allah ma akhaafu an tushriku bih, ekyokubeera nti baadi ma akhaafu an tushriku baadi, sikyalina bweraliikirivu gye muli nti muliddayo okukola shiriki nga nvuddewo. Ekyo nsomesezza tawhidi nempulira nti abanyikidde mbuusabuusa nti waliddayo omuntu okuteeka ekibbo ky'abalongo mu kitanda. Ndi ku tawhidi wa wano sijja kudda obweni bakubali walaata. Mbuusabuusa okusinziira bwe mbasomesezza. Jjukira ava mulimbo n'agenda emimbali naga nja kuwangako obujulizi nno mmwe. Nkuba akafaananyi nga ndi ku luzzi saawa eno nenfunye kutya. I'm scared. Ndaba sikyalina bweraliikirivu okutuusa okusinza ku ddala ly'obukkiriza lye muliko nti muliddayo okusamira. Nga nange bwe nnyina yakiini nti ndaba nti okusinziira emisomo gye tuzze tusoma mu COVID sikyalina bweraliikirivu nti muliddayo ku ddwa. That is my observation. Ndabira ddala nga omwinyikidde ekintu. Hadisi nsoma za Bukhari, nsoma Musilimu, ndaba nga sikyalina bweraliikirivu nti bwe tuva mu COVID muliddayo mu ddwa. Ndiyita example. Example ze ziyigiriza abaana. Toyinza mathematics muzibu naye ticca bamugamba nga tonaba abaana exercise sooka wawe example kwe banaagireki kwe banaatambulira. Kiki nti sikyalina kubuusabuusa. Agamba atya wa inni wallahi ndayira Allah limimbali ma akhaafu an tushriku ba'di, ebyokugamba nti munaddayo mukole shiriki nga nvuddewo sibitya. Walakin naye akhaafu alaikum, waliwo ntya gye muli an tanafasu fiha, okuvuganya ensi eno, okuvuganya ensi. Ono bwakola kino gweyagala okole kiri, ono bwakola kino gweyagala okole kiri. Babagamba kuvuganya, walidhalika falyatanafasi almutanafisun, muvuganye mu bya ibada, muvuganye mu mirimu Allah gyayagala. Naye ntya ntidde mugenda okuvuganya nga muvuganyeza ku byansi eno. Teyaguze piki nti kunama ngenda mulaga nti mu nsi mulimu abantu. Oba wakakimala noga nti azimbye ekindi, azimbye ennyumba bagiyita bangalu, ndi ngenda mulaga nti mu nsi mulimu abalina ssente. Nfutidde nti mugenda okuva ku ddiini mutandika okuvuganya ensi. Abasajja baavuganya omukazi ku TV. Mbadde saga boogera mannya naye muyinza okumpaliriza kwanda bati mukitegedde.
ono n'agamba nti nja kumuwasa, onagamba nti ojja kumuwasa, omusawo amutwala, omuyimbi yamutwala, ekintu ne kikwatira mu mawulire, ne kikwata ku tv, agenze wagundi, embaga ne bagirinda. Bali mu ibaada ye simanyi mubitegeedde byenjogera. Gwe wentadde omukazi gwe teekawo ekikiwo. Ntidde mugenda okuva ku mulamwa muvuganye byawano ng'aba n'agenda nabyo bye mulina okugenda nabyo mugenda obivaako. Mundu bw'asaala buhala akabbiri mugenda kukulaga nti munsi mulimu abalina ttaku wazadde 8. Wali akyegomba naye bino ebyensi ntidde nti mugenda kuvuganya ensi. Ensi ojja kutuuka okuwa ne munno obutwa seeka na seeka. Kisoboka kuba nedda. N'ekigambo kufumiitiriza mbufumiitiriza nti alabika Gayira ye yabumuwadde. Ne wabulawo agamba nti okujja akabaga nti tomanya kusinziira. Baatambuza bonna omusaalaba ate bwe baayawukanye olunaafu ow'omusaalaba tafa. Kimanyi okitegedde. Seeka bakufumiitirizaamu batya kisoboka kitya ne be kabeera ka percentage ka negative okugamba nti seeka gundi alabika ye yasse seeka gundi. Ayutasawwaru haadha kisoboka. Naye ntidde mulembe guyinza okutuuka n'ekijja baseeka tebakyayagala kulya ku mikolo. Lwaki? Abasiraamu batandise okutta bannaabwe. Yekiri oba nedda? Ogamba musajja omugenyi omukulu nti nasiibi ate ogenda omusanga ng'alya bwali alya. Akutidde alaba omutemu yamuyise okumumaza omuso. Oba kutegedde? Mugenda okuvuganya edduniya. Ono bw'akola ekkolero n'attiramu akaana gw'ottiramu mukazi. Nti waalisaze endiga nti nekkolero ssebo ddene ensi egula mirambo. Eno ensojja ibeerako oteeka okuba n'omulambo. Kuli mwavu tono. Twasoma juzi hadiisi ng'etugaa nti weekingirizanga ebibi ebiri mu bugagga. Kakati gwe tonnagaggawala tolina ky'omanyi n'ezifune. Gayiro baayose nga Allah yakuvuddemu bazze banoonya sigino za MTN weziri ne bazizuula ku kibanja kyo. Ne bagamba muzeeyi nti ye tujja kuwanga buli luvannyuma lwa myaka 5 obukadde 7. Oza Gayiro oyinza okutubeeramu. Otandise okudiiringa n'abagagga kwagalana. Batandise naawe okuwa amagezi kati ssente ezo kyojjo zikolakola kyonna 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 olina okuzikuuma obulungi. Ensi egula mirambo. Ofunye n'abakuuma abakuba banno bakanyama. Gwe kimanyi nti ku bakanyama abaliwo olwaleero kuliko ababo naye nga ebisaanyizo ebibaleeta gy'oli ebitannabaawo. Gwe zifune bajja bakulaga nti baaba abaana 3. Kyagamba nti ntidde edduniya mugenda okuvuganya edduniya. Shiriki si kyamutya naye edduniya. Owali edduniya ffenna yeetugulubya. N'agamba mubaka bw'amaliriza babilafuzin n'agamba salla lafuzi endala agamba nabbi yasaala ala qatla uhudin yasaalira abattirwa e uhudi. ثم bwe yamala صعد المنبر yagenda emimbari kalmuwadda'i lil ahya wal amwat ng'ayinga asiibula abalamu n'abafu. Nti ekikolwa kye kye yakola okugenda awali abaafa edda n'asaalirayo yali asiibula abafu. Ate okujja emimbala ayogere naffe yali asiibula ki abalamu. Ekitegeeza nti yasaala esswala esiibula mikwano gye abaasooka okufiira mu busiraamu eri mu Uhudi nga twakagenda e Madiina. Kakati alabika agenda kutambula.
faqala natugamba mu swala inni bwe yamala ali mimbari furatukum mujja kunsangayo ala alhawd ni tujja kusisinkana ku luzzi otegedde wa inna ardahu bugazi bwalwo kama baina aila ila aljuhfa okuva aila ogende juhfa inni mazima nze lastu akhsha alaykum an tushriku ba'di siina bweraliikirivu gye muli nti mujja kukola shiriki nga nvuddewo walakinni akhsha alaykum ad-dunya ntya nti mugenda kugwirana n'ensi eno an tanafasu fiha mugivuganyeeko n'agamba wataktatulu mugenda kuttiŋŋana olw'ensi owe munno obutwa muno omukube essasi muno omukube ennyondo kamada yakuba mahmudu ntwalako nti nkutwala wa nti nge tugenda namutamba saawa mmeka 3 ez'ekyo bonna balina enkofiira kyokka magetisi mulimu ennyondo ono ayagala kuweerera abaana be n'ono ayagala kuweerera abaana be ono omulesa abaana be oweerera ababo owulidde bamale okusoma bafune emirimu ng'ani agibawa Allah bakuwamu abalalu 2 n'akuwamu ne bakiggala 3 abakuwamu ne bazzoli 4 abakulyazaamaanyiza gwe ku mwoyo gwo baba bakulyazaamaanyiza oyagala badokita bakansala nga basomedde ku musaayi gw'omusajja oli nga basomedde ku musaayi gwa kansala kansala gweoyagala omwana biri kansala abeere simanya meeya abeere wulu whatever munno omukubye ennyondo abadde akutwala mutuuse mu majaani ogisoboddeyo okubye ate wookubidde waliwo omulala gwe wagambye mpetera wano bakubye mukubye 2 ye mumulesa afudde mukomyewo mwongeredde ddala ekituufu ye afudde mwe mugenze mumaze okutunda mukole ki mugabane kyokka nga ate ekya mukuziika mujja kubaawo boogera bakolimira abakoze ekikolwa ekyo kubanga poliisi n'embwa zabuliddwa naye weemuli abannaddiini n'abalala bakaaba amaziga nga gammwe nga bwegakuŋŋaanya oyinza okuwoza zi lwenzooli 4 osuubidde lwenzooli oyo si mafuta ogenda gazikiza otya abantu bonna abazze buli atunula ku mayiti n'ayiwa n'ayongera mu lwenzooli eyo nejjula naawe olaba pikipiki eri mu njuuyo ne munno 2 mumanyi weeri etundwa kwosanja ajagala ajja si esoose okyalina n'enniya endala nokuguno teweebuuliridde mukyalina ne gwe mubaza omulala zigende 2 mu byomu atunda ennamba kyokka gwe mwazinyi Allahu akbar ku mmeeza ya Allah kuli ebinene abaana bo bamala okusoma abooli nga tebasomye babeetaaga ku mmeeza akubye n'akubiddwa olimala okukikola nawe bakikkole naawe lumu oliba otambula Allah yagaa temulowooza nti sibitegeera mbiraba naye waliwo olunaku lwembalinze nze lwengenda okutandika ekyange naawe olunaku lwe balikuleeta wattaku yauma je aya gye twasookeddeko wattaku yauman turjauna fihi ila Allah mutyo olunaku lwe balibaleeta kubanga ngenda kusonsootolera biwalowooza nti nali sibiraba omukazi wawamujjawo obutwa n'amusekulira eccupa n'agiteeka mu ngwa omukazi baali ebyenda byonna ne babisalaasala osigaze omuki omusajja edduniya ogiyitamira abantu mu dduniya wano nga tuyiseewo mu ngeri y'enjawulo ebya ssente eby'abasajja omukyala yakuteera ennagisi ye mu buuyi n'agikuba n'emulunguka nebanga omubisi gw'enjuki namugandinze mu buuyi nkuteereddemu hane era nakuyita hane nga golowooza nti akuyita linnya mpozi hane ali mu nagisi edduniya omubaka agandi edduniya gyensinga okweraliikirira edduniya ngazi
buli muntu emuvugira gyali bano abasuubuzi basekata aleeta obuyinja nga kakutiya ka buyinja akamanya agenda kayiwa mu mwanyi ayoola ebikopo ayiwa agamba abaana buli kutiya mugiteekemu obuyinja kilo 2 ekutiya 10 kilo mmeka eyo naye duniya eri awo mu ngeri yaayo obadde otunulya wa booda kati ndi kuggwe nti addi ya rabbi waliwo omuceere gw'omulonda n'ogamba guno omusenyu bagwanise musenyu empeke 2 za musenyu emu yeya omuceere gulabika gumayiganga ne bakugamba gy'otamanyiga nti balina n'omusenyu kati guliika nti oba guyitanga kitalo bwofirwa ng'ogulira ayagala yaya eduniya waliwo gwerese kuliya nno kana ate akenyamiza sheekha akugjeeko esente akutwala makka seeka yamanyi makka abitegeera kati oba otuuka entebe n'edduwa yaggwajjo ne banna bavudde masaka bakyaliwo bakuwerekere bagenda okutuuka ku kisaawe nti pasipooti yo teyazze ne visa teriimu okomawo otya omuntu oyo ogenda mugamba otya akomyewo afudde naye ng'afudde puleesa yo ndi omugwa bwafaaki nti kugenda makka ani yakutta nti taata isuna tuva ku dduwa tutuuka entebe nga ngamba gwe tojja kgenda oli okiwuliddeko oba nedda nabbi yagamba nti ebyo byonna sibitya sika talina ssabo era talina lubaali talina nayiizi naye agudde mu nabbi kyatya olwaki bamukubidde essimu nti visayo teyazze n'avuga n'akola n'edduwa ne bali ebibye wabeerawo edduwa ebiriwa sikyo edduwa mwagimaze mulidde ennyama ye yonna esente ziyalyongedde ku pasipoti omwaka ogujja yonna muziri naye abaawo seeka abaawo ku dduwayo naye ng'akimanyi munnemwe mutera okubeerayo abaawo ng'ava kusiibula naye ng'akimanyi tojja kgenda ate ombuulidde akapyako badde sikamanyi kyekino nabbi kyaga nti eyo shiriki sikyalina bweraliikirivu naye edduniya kati genda ngaokuba ebifaananyi naawe ogaziye tebakuzadde eggulo n'agamba walakin akhsha alaikum dduniya antanafasu fiiha mugenda okuvuganya ensi eno wataktatilu muttiŋŋane naye oluvannyuma lw'okuttiŋŋana fatahlaku kama halaka man kaana qablakum muzikirire muzaawe nga bannammwe abaasooka bwe baagire ki webiryo bane biriiwo amasomero gye tuba tulaga tugende mu masomero abaana ne mubabbira ebibuuzo ne bakola nga ddala nammwe mukakasa si be batudde ebibuuzo mwaguze bigule tatanafasuwa mugende muvuganye kubanga ebibuuzo binagenda kuba wafunye mmeka ebya P7 byakomyewo waliwo omuvubuka gwe nasanze mu tawuni nga bamwozayoza ye yasinze mu Mityana essomero lye lyasinze naye nga bwe namutunuulidde enganzi nga tayinza butasinga naye kitoli nga tayinza butasinga okusinga kumulabikako ne bw'aba talina kyayogedde oba abaana bakoze oba tebakoze abalina kusinga nga bantu bamwozayoza webale gwamma gwasinze mu Mityana kubanga bw'osinga mu Mityana abaana ojja kubula wookola ki era oyisa n'ekivvulu mu Mityana ng'otaddeko emmotoka bagitaddeko ki ekipande ky'essomero lyo nga oyisizzaamu omutwe ng'aba kampeyini ng'obaga nti abange essomero eryasinze eryo eriri mu maaso gammwe okuwa registration is in progress naye ebifo tusigaza bitono naye ng'omanyi nti abaana wababbidde wiki olw'okwagala okuvuganya amasomero amaki gairabe kiriba nedda omanyi bwogoba abasomesa nga bakubanja nnyo onoowandiika abapya ekyo kiggweeraawo kiba kiweddemu ng'omanyi omuzadde bw'odduse omwana mu ssomero n'oleka fiizi
amabanja ne gasigala ku ssomero okuba bakubanja nnyo n'okyusa essomero noga nti awo basomesa bubi wasasula ekiza omanyi bwoddira ekyennyanja ekyaduze edda n'omugamba nti eri fulesi mukyogera mu luzungu fulesi ekya fresh ekyo kyobwana oyogera fresh bajja kugwa mukyoga nti fulesi ennyama yakasula w'ennaku bbiri n'enswera ziti n'olusuluganga nti n'otema olw'okwagala ente ezo ziggwewo ogwo wazigula n'otema walamu n'otema nakiri nga kiri kyekisingako obunene waliwo nabyagaa nti siriki temulina masabo omuwala oyo mumukwateko ayingira mu recording ze oba okutegedde kuba naye alabika atandise okusomesa oba mukitegedde muli muki gwe tulese ebweru muneza neddira nsenene bakola bati bipapula n'alyoka akikuyiira ejjudde kwegamba ensi yonna yafa omubaka kyaga nti irizi temujja kuba nazo n'amasabo naye okutya kwange wekuli teri seeka genda kuwona sente taliyo illa man rahima Allah wa qalilun maahu. Ojjukira omusajja yali mu surati Saadi nga bagenda eri nabbi ani Dawuda Allah mu bannabbi be yateekateeka obulamuzi ng'obulamuzi obwabwe si bw'abano abaawano bakanso balooya abalamuzi naye nga batakharraja mu yunivasite Rabbani Dawuda ne Sulaiman Allah aboogerako nga bwe balamuzi abakulu naye lumu nga bajja abawiiki Dawuda bamukuba ekigezo omusajja ajjanga agamba onanyaze endiga zange kyenda mu mwenda azirina ye muganda wange ayina endiga inna hadha akhi lahu 99 naja waliya najatun wahida nina ono muganda wange twagatta business ayina endiga kyenda mu mwenda nze nyina endiga emu olaba edduniya nagamba tya faqala akfilniha muzeyinzize wano ntaase sisobola muwoza omugagga awozeka nunulirayo akaliga kange omusajja akalimidde kamu ye ate alina faamu ono alina ettaka naye ne poloti ajagala mayiro kati va mundigodde ku mayiro alina mayiro naye kapoloti kano akaagala akaliga akamu ayagala kagatte kuki akufilniha ntaasa abampa endiga yange wa'azani fil khitab ebyokuwuza sina we mukwata tawuza ate omugagga naye omumanyi ow'endiga ku 99 oyo nyina wentandikira okuwoza naye gwoba ontaasa oba okutegedde obulamuzi oba okutegedde mugagga ajja n'atandika okusenda ewuwo n'omugaa wano nyina weekyapa naga tujja kukkaanya nkikuga ekyapa kikino nti nkiraba wawo naye tujja kutegiiragana kamalo senda sisoboka oba nedda namugamba tya ono yafulumizaawo fatwa naga nti ayina mayiro ayakola poloti kati palama akukubya ezulumu etabangawo bisuali okusaba kapoloti kakagatte ku mayiro eyo zulumu yali badde akusaddake na busaddakizi nti lakadi zalamaka omusango nguwulidde ate siri mulamuzi wakuno nze ebulamuzi obwabede ekyo tekyetaaga nabajulizi tekyetaaga kuwulira sayidi bbiri obwo bulyaza amaanyi buli muki mu giraasi obwo bulyaza akubbi okwagala kapoloti kakagatte ku mayiro ye endiga emu agigatte ku ndiga kimeka ako kenjagadde laba looya bwagamba omulamuzi omukulu kino njagala mukimanyi abagatte emaali tukolere wamu tukolesaako
laba aya ya saako yiyo omulamuzi ayogera ebyo wa Allah bwe yagamba twawa Dawuda amagezi mu kulamula ne tumalamu oyo ya saako yiyo egamba etya wa inna kathiran min alkhulaqai kino tekirimu kubuusabuusa bangi abakola saako alkhulaqa kitegeeza okugatta ssente mukolere wamu khalata yakhlutu okugatta eno mu feke bagamba al ikhtilaat abakyala n'abaami okwegatta wamu oba kitegedde oli omulamuzi bwagamba wa inna kathiran ako bwe mubanga mukola ekibiina kyammwe ekya ssente eyo mugiwandike nga mmoto mba muwandika ku saati zammwe wa inna kathiran min alkhulafai bangi nnyo abakola saako abagattira emaali awamu mbu bakole ki bakulaakulane mangu la yabghi ba'duhum ba'd abamu baluma bannaabwe abamu baluma bannaabwe kasamugatta eyo aya muzima nabwe kyeyagaa nti mmwe ng'abasiraamu sitya nti mugenda kuddayo okukola amasabo ekyo si kyeraliikirira munaakamu mujja kuba bayimaamu muli mimbali muleekaana ejjana mugiraba nga oba kitegedde naye wa inna kathiira min alkhulafai ebbanga lye mmaze mubulamuzi abagattira awamu emaali kiwere mangu weyabughi ba'duhum ala ba'd biwunzika abamu balumye bannaabwe mulaba bano bulijjo ku ssekukulu tuzze bulijjo tutereka ssente zaffe zituyambe ku ssekukulu omukazi adduse neyerabira nti tumunoonya tetumulaba omunoonyeza ki ayo yiyo yakulabudde dda nti kassa mukola saako mulinde abamu abagezi okudduka ku bannaabwe abasero bazitutte ne wabadde asula takyabeerawo mugenda omunoonya mumukwalaga nti baneesa nange sente zangalagana ebyo tubiraba ku tibbi bulijjo ng'omwaka guggwako banne baagala okugula ennyama ya ssekukulu oyayiseemu dda oba okitegedde eyo buli akola saako oteekako akatundu ako wa inna kijja omanyi wa inna kathiira min alkhulafai la yabghi ba'duhum ala ba'd bitera okuwunzika nga abakoze saako abamu balumye bannaabwe kati yali amutegeeza nti gwe wagatta akaligako n'okagatta n'omugagga ti ebbanga lye mmaze wano mubulamuzi ti nkizudde nti saako ate kiwunzika abagagga bye balumye abaki nokiregedde ng'agamba katya illa alladhina amanu okugjako baseeka wa amilu salihati ne bahaji ne bahajjati wa qalilu mahum ate nabo batono nnyo abataluma bannaabwe tafsiri ya wano saagala kuvunulira bya Kurtubi byaki tojja bitegeera ajeemu baseeka ne bahaji ne bahajjati nagandi wa qalilu mahum ate nabo bamunaganwa gwe baali balumya ayinza okinkakasa be bali abakugamba entebe nti tojja kgenda naye ng'ate sente ate nga kiseeka aluma hajjati pozi ate nagenda Makka bamuyita hajjati oba alhujjaji be bayita bahujjaji seeka alumya hujjaji ebigambo bya Allah byayogerwa dda ku mulembe gwa Dawuda tubirabira Ntebe agaye nti ate abatali bakkiriza ekiri eyo kyo kifumba mutuku naye mubakkiriza mwebali bahaji ne bahajjati baseeka n'abawalimu ati wa qalilu mahum nabo balusuluuju bamunaganwa olidde kubanga akulumira ddala ng'alina n'enkofiira n'ekitambaala ng'akulumira mu bulamuzi bwa Dawuda buli akati agambye wano nti sirikisimu ti oyo mujja mumuvaako ng'amasabo temugalina yirisi temuzirina temukyalagula naye duniya egenda okubaleetera mu kugivuganya okuluma bannammwe tekijja kukomaawo fataktatilu mugenda okutta bannammwe fatahliku muzikirire
kama halaka man kana qablakum ngaba abasooka okubaawo. Hadisi iyi ntuufu eri Muslimu 2296. Oba okutegedde gw'olowooza yasse munne wali ku luzzi ayitawo abage ngenda kuba ku luzzi ate nga kuliko abaki abakutte emiggo. Oba okutegedde ezisinga obungi wano zifaanagana naye nagenze nondobamu ntonotono. Agamba nti hadisi eno nayo ntuufu eva wa Muslim eva ku Ibn Umara qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam agamba hawdi ruzzi rwange masirata shahri otambulirako omwezi mulamba. Era akozesezza omwezi okuva ku nsondo okutuuka ku ki otambulira omwezi omulamba ng'oli kunama oba ku mbalaasi edduka tewaba wanene. Ma'uhu amazzi gaagwo oluzzi olwo abyadu min allabani meeru nnyo okusinga amata. Warihuhu atyabu min almiski gawunya akawoowo okusinga miski. Wano ewaffe ekyokunywa ekiwunya akawoowo si kya vanira na kisubi na ntangawuzi. Wakizanuhu alkuz kuzi ge magiraasi bikopo ebinywerwamu kanujumi sama munyenye z'okuggulu z'osooka okubala. Man shariba minha alinywako fala yadmau abadan tagenda kukola ki kulumwa nnyonta mpaka. Imaamu Muslimu eddoboozi lyagamba hawdi oluzzi lwange ayagenda okwawukana ne Bukhari. Oluzzi lwange masirata shahari otambulirako omwezi nga tonnaba kutuuka kuva eno kutuuka eri. Wazawayaahu sawa dulina ensonda zenkanankana ekitegeeza lwa square. Square si ene esaidi zonna nga ziri equal. Sawa ekitegeeza lwa square. Wamauhu amazzi olabye nti hadisi eno ereeseyo ebintu bibiri zinnewayo ze bitaleeta akawoowo kasinga akamisiki ate neetulaga nti si lwassaako wabula lwaki lwa square. Wamauhu amazzi abyadu min alwariqi. Alwariqi kitegeeza ki mu Qur'ani kigambo ekyo kyajjayo mu surat al-Kahfi biwarikikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'am. Wariki oluusi bayita azahabu walfidda feeza dutemagana okusinga alwariki feeza. Warihuhu atyabu min almiski. Wali mu njogera endala yakozesa nti amazzi gatukula okusinga ki amata naye ate wano akozesezza okutukula okusinga ki feeza. Feeza mumutegera ebintu ebyebbeeyi ku nsi gold and silver. Silver byebintu silver atukula otutegedde. N'agamba wakizanuhu kus amagiraasi oba ebikopo kanujumi assama biringa munyenyezi mu bbanga awo. Faman shariba minhu alinywako fala yadma ba'dahu abada ebyennyonta aliba abikoze eki abiwonye. Waliwo hadisi gyendeeta nabbi bw'aliba atudde awo ku ntebe wagitegedde ng'eyo alinda amabugo wagitegedde agenda kuba ye nga talina kibooko atudde butuuzi nga talina batuume katukirabe kuba tugaye nti wagenda kubaawo ekibooko zigenda kaaba naye mwene agenda kuba ne kibooko ye. Bano abaagala okwesolosa nga umanye jinza okujjanga okwata abantu ku nsingo nti mugende nono gw'otannakwata ku nsingo n'agenda kyova omugaa nti gwani akukkiriza abaana naagira n'omuwa oba okutegedde katulabe ekibooko ya nabbi weeva bw'aba alina kibooko ate tobuuza bakesisike. Hadithi hii nejja ya kibooko ya nabbi
abaagala okumutawaanya nabajja kuba waamu. Hadiisi ya Musilimu 1231 agamba bw'ati nti inni la uquri hawzi. Uquri kitegeeza fi uqri daari wasati daari, ngenda kubeera uquri wakati kubagenda ku luzzi, ngenda kubeerera ddala waliwo ku kafa akaki akakulu ku mwanjo. oba kitegedde wali ateega amabugo waagirira we bamulabira tayinza kumala anoonya akafo uquri. oba kitegedde naye nawe otudde wala ababitegeranga nti otudde wala jangu wano abava mu mmotoka webagireki naye tubakunoonye bunoonyi eyo ababitegeera ddiinu nasiha ne bakujja gy'obadde gy'otoofunire. oba kitegedde wa inni la uquri hawdin, ngenda kubeera ku mwanjo ku kafa akakulu ennyo awali oluzzi lwange. azuudu nnaasa li ahli lyamani, ngendanga kugoba abantu owulidde abava saidi ze yamani. oba kitegedde yagereeseza ku bantu beeyo. oluusi abantu babeera mu society ne wabaawo engeri gye beetwalamu, abamu nga bawaggulu abamu nga bawaki, nga kyafuuka njogera. abaganda nga bwe abalengezza bannaabwe owulidde nogaa nti ngenda kukuba abantu bano bamuva Bunyolo oba bamuva Busoga. onye abaganda batera nnyo okweyisa waabwe. oba kitegedde so nga nabo ebyabwe si bye birungi ennyo naddala ensangi zino. naga nti li ahli lyamani, ng'agereeseza ku b'eyamani, ngenda kugobaganya abantu ku luzzi luno bamuva yawa, bamuva yamani. adribu bi aswaya, abo nze ngenda okubeekubira n'ekifaalu yange. kitegeeza nti okukubwa weekuli nga n'omubaka yennyini agireki hatta okutuusa yarudda alayhim. radda shay'u bimaana kasarahu baada darbi shadid. omuwarabu bw'agamba radda bwe kibeera ku kibooko nti ngenda kubakuba kibooko hatta okutuusa yarudda alayhim bweri bamenyekerako. oba kitegede bweba yakusensebuka lwegireki lweri basensebukirako. lwaki? kubanga bannange omuntu amaze okutuuka wali oba wali olabye kubaga bw'obuwunga buno ennaku zino, omuntu awaayo bodde bagikuba oba esensebuke naye ng'akasawo akoze eki? oba okiraba kye ŋŋamba? luli yakuba ekifaananyi nti abantu bagenda gobwako ng'ensolo bwe bagigoba ku luzzi ennyinyi. oba kitegedde naye okusiitaana n'ente ennyonta ng'amazzi emaze ogasika egalabako ogikuba ennyindo oba n'ogikola ki? omuggo oba gukola ki? kaakati n'ennaafi eyazze ayita mu kanyiga amaze okutuuka wali kafo k'okumwanja agalaba gakulukuta banywa banne awo oba okubakuba. kyagaani ngenda kukuba abantu kibooko mpaka esensebuke oba ekutuka ekoleki? naawe ng'ogaa nti kabulengano oba ekutuke naye sireka mazzi gano. waliwo omuntu waleeta enniya n'agumira kiki kabwa kabbi naga nti oba okubakuba naye mmala gagwamu. nze dda bwe twabanga ku ssomero ebbuli bampanga okugabula abaana ku yiddi nga njagala nnyo okugabula abaana naye omuntu atagabulikika ye mwana. kakati bampanga baketi y'ebyenda ne mbagamba mwenna mujje era ne bajja ne mbagamba musimbe oba wakagabira bana bonna ne bakuyiikira. baketi tebagirinyeemu teyiise bibaketi bweyiika ebyenda kati babijja ku ttaka. olidde nawe nodde ebbali nogandi gandi
ennyama bagirinyira wansi naye ate ne bagimalawo oba okutegedde kaakati omuntu nga yaleese enniya nti amazzi gaagali agatuukako wano nabbi ku mwanjo watudde agalaba gafukumuka ate gawooma okusinga ani meeru okusinga ki gawunya akawoowo akasise mu nnyindo mwekali nayagaa nti awo oba okubakuba nayagaa ngenda kukuba abantu mpaka kibuuka okusensebwa kuba kumenyeka eggwewo nooza naafi oli wala nnyo mu kiraasi ebyemmere obitegeera bulungi fasuila an ardihi amala okuwulira kibooko ne bamubuuza obugazi bwenkanawa lwaki babuuza obugazi ku ssaawa eyo nti amagezi ga wano bwoliba otudde ku ggoolo y'eno ku kkoona lino obugazi bwenkanawa andi oli ku kkoona wano oba oli mu senta kati baagala okupalapala tubuuza obugazi bwenkanawa kala n'agamba min makami okuva wano wentudde ila Oman paka Oman abaana bammwe gye bapakasa tebamugamba nti awo tugenda kusalinkiriza wasuila an sharabihi fakana babuuza nti amazzi go gano aganywebwa gali gatya n'agabatendera nti ashaddu bayada min allabani meeru okusinga amata wa ahla min alasali ate gawoma okusinga omubisi gw'enjuki yaguttu fiihi gafukumulwamu mizabaani payipo bbiri yamuddaani min aljanna nga zifubutuka wa siga nsulo ga payipo ezifubutuka ki alinywako tagenda kuddayo kuwulira nnyonta kwenjana bw'ogiyingiramu togifulumamu bw'onywamu ahaduhuma min dhahabi payipu emu ya zaabu wal akhar min wariqi endala ya siliva oba kitegedde nti kibooko zo byeziri olidde n'omukulu yennyini bano abamuyitako nga bagenda beemasagga nga abakesisi tebannatuuka kukusika asooka kuwaamu ako ne kasensebuka n'akwata akalala lwaki obwetaavu bugenda kuba bungi nnyo akati hadiisi ezikwatagana n'oluzzi ezikoze eki zirabika ng'ezituuse ezizinnemye okuleeta ekitabo nkikulagiridde bakiyita maariji alqabuli lisheikh hafidh alhakami kitabo ekyo kiriko munifino babitugabiranga bugabizi wano mu Uganda lujinatu muslimi ifriqiya yabituwanga naye ebbanga okuba bali babituwa tetubisomesanga bantu naye tugenza okulaba nga mulimu ebyetaagisa omuntu oba oli awo biyinza omuyambako ekikyusa nze si kyekikyusa ggwe omuntu ayinza okuwulira embeera eno nemuleetera okukola ki nga nti ekyo kirwaki sita anti mawulidi mu mawulidi si mmere nataali nkitadde siina kagobwa ku luzzi sebo tumanya abantu bata naye tebateera ku kintu kimu wali ateera ku muliro wali ateera ku jjana naga nti sijja kusubwa jjana lwakiranka kintu gundi onaga nti sijja kuyingira muliro onaga nti siina kagobwa ku mazzi lwakino siina kakubwa kibuuko ya nabbi eza kibuuko ya nabbi weeba ekukutte erumanga eyange eri erimu obwannabbi ogiwulira owulira kibuuko ya nabbi bwagikukuba eyingiranga nsolosozi ekubuna tolowooza nti yeyattica weewamu nabbi okukugirako baali ne baba takubye nnyo ako akaggo okawulira nkukakasa tosobola kweyongerayo si kaggo ka bulijjo kalina tekinologiya n'omuggo gw'omubaka tolowooza nti bwe buno bwa tica tereera jayo engalo kasaaka mansabe nga tebacwi okawuliranga omuliro ogukubunye gwe wennyini okyuka bukyusi ate kagenda kakuyingira mpaka wotuukira mu kifo kye ekiramu noga nti gano gannemye naye oba olowooza guno abatuuse neeti mugalamire nedda ssebo kakati bwe tuliva eyo wano waliwo hadiisi enkulu egamba ejja naabwe tuliba batugaye nti tuyingire ani agisookamu ani asooka ku muliko ejja nansibe
hatta idha ja'uha futihat abwabuha emiryango gyakuggalwa nga tumaze kugulwa nga tumaze kutuukawo naye ani akonkona gomanyi bwakonkona yewe babuuza nti ani akonkona oyinza ogamba kamada ndize kamada nzaba nzigale Allah yajinyumyana mu surati Zumar n'agamba nti bwe tulimala otuuka wali omuliro muggale nejjana nzigale omulyango oguliko gwenkanawo konkona tulabe kati bwe babuuza akonkona ani ndize matovu owekasanda salamale ndize salamale owebutambala muzukulu wa ndedda sebe bintu si byafujjo kati bakutegeeza nti هذه الشفاعة الثانية في استفتاح باب الجنة waliwo tuterayo akabega omulundi ogwokubiri waleero kugula jana ani agenda okukonkona baggulewa abali mu ndeeri nga bw'otuuka ku galagi y'omuntu n'okonkona oba ku luggi ne babuuza abeeno nti gwani ndi Mustafa Kamoga obadde ogamba ki batugaye tuyingire ejjana nga bagamwete busunguzo tuggulewo Kamoga nedda sebe jjana kintu kikulu si kyafujjo ne bw'olibanga gw'osooseyo okubwesooka abantu balinga tugenda mu jjana bagenda kudduka beesookeyo naye okubwesooka genereeta esooka ku mbaga naye teraba mugole bagiteeka ddala mu mmwanyi naye wano gobwedda gyolaka testing bweterera beera mu mmwanyi songa yeyasoose okusooka ku mulyango nabbi najja leeti tekitegeeza nti abasooseyo olutuukawo nga muggulawo simanyi mubitegeera agamba nti ana awalu nnaasi yuftahu fi ljanna nze mu bantu bonna nze agenda okusooka okuggulirwawo ki wa ana aktharu lambiyai tabaan nze alisinga abagoberezi bannabbi bonna eyo hadithi eri mu musilimu n'agamba mu hadiisi endala omanyi hadiisi ezimu ziba nyimpimpi ana aktharu lambiyai tabaan yauma alqiyama bannabbi bonna nze ali basinga okuba n'abagoberezi ku lunaku lw'enkomerero eyo nno credit nange ndiwulira ekitiibwa wa ana awalu man yakra'u baaba aljanna nze alisooka okukonkona omulyango gwaki gw'ejjana singa ozza okitunuulira nti ne bannabbi eri byabalemereranga ne bazisingikira bannaabwe basindikira bannaabwe paka bye byawunzikiranga kwani nti ejjana nze agenda okusooka kukola ki hadithi eyokusatu mu mulyango guno egamba ana awalu shafiin fi ljanna nze agenda okusooka okuwolereza abantu nti kati tusaba kugenda mu jjana n'agamba nti lam yusaddaku nabiyun min alambiyai ma suddiqtun tewali yakakasibwa mu bannabbi ku nsi kuno nga bwe nakakasibwa obakutegera wa inna min alambiyai nabiyan mu bannabbi tulinayo nabbi mukwano gwaffe gwe tumanyi nga ffe bannabbi mu kikunsu kyaffe ma yusaddiquhu min ummatihi illa rajulun wahidun nga tewali yamukakasa nti oli nabbi okuggyako omusajja omu naye yajja n'akola era ekisanja kino ekigiragi mukaweefube yafunayo omuntu ki bwe tumuyita omwana ekitegeeza omukazi yalugenderamu bwe tugamba nti yali mukazi ekitegeeza abaana tebagira ki oba kutegera pulezidenti atera okuwa abantu ssente mugende munoonyeza obululu abantu ne bagenda banoonya obululu naye olwo ne we yakubidde ono yennyini gwe abadde akubira pulezidenti we yakubidde tewali pulezidenti ke yajjeewo ne bagamba hatta n'akako wakubidde waggwe nakubidde ku ggombolola tetwafunyeyo n'akamu n'akako tekaliimu hadisi ebintu bino byagala kufaanagana agamba nti ati baaba aljanna ngenda kujja ku mulyango gw'ejjana yauma alqiyama fa astaftihu ngambe batuggulirewo fayaqulu alkhazinu oli kakuuma jjana agambe man anta
gwayogera gwani tuwulira eddoboozi batuggulirewo tumala gaggulawo gwani faakulu ngenda gamba Muhammadi so si ono Muhammadi kalyesubula agenda kwogera Muhammad fayakulu malayika egambe bika umirtu yeggwe mwene gwe bandagira tiwoyogeranga nkuggulire la aftahu li ahadin qablak siina gwe nyiza kuggulirawo nga tonnayingira ekitegeeza malayika ziri eziri ku ntebe eri munda ezikuuma geeti nga zisibiddewo eri munda zirina erinnya wali ku sikuriini lye ziraba nti asooka okuggulirwawo ayitibwa Muhammad. Erinnya lya Muhammad tulituumya abaana wotagamba nti Muhammadi tembatya wabulidde nedda ssebo waliwo Muhammadi bwe boogera ekigambo Muhammadi ekiba kikola ki si Muhammadi sala waliwo erinnya werikolera ki werivugira singa mubeera nga muli b'ekibuli oli naakugamba nti fe ab'ekibuli ne mufuti ajja kubaako ku mukolo otegera mufuti ki otegera mufuti akayonga yafa rahimahullah otegera mufuti ki kale bwe babeera nga baoldi kampala ne bagga nti mufuti ajja kubaako ku mukolo omukolo gwa muli beejendi oba otegedde mufuti ki kati kuno ku mukolo kwe tuli bwe twogera omukolo gwe tuliko bwe boogera Muhammad totegera mu kitawo Muhammad oli sekajja oba okutegedde kuba oyo yali baagira ebigizi kiki alinda kitambula eri munda waliyo erinnya Muhammad oyo bwakonkonanga mumuggulira oliri ku sikuli litambula olidde kati ono kyava abuuza gwakonkona gwani nti nze Muhammad eri teri kukwogera byabuwusa bwa bufere oba okutegedde naagamba nti kyekyo kyennyini eno ku sikuriini nkulaba gwe gwe baagamba nzigulirewo ekintu nga bakiggula naye baliba bakiggudde okuyingira kwa mu oda oba kumala gayingira nga abayingira mu kisawe ky'omupiira kubanga edda bwe twalinga ebugembe eyo tukyasoma tuli batu tetwabanga na ssente ziyingira mu kisaawe naye ngaemipiira tukola ki kaakati akapiira kano abalina ssente bo batusasula ne bakola ki fe ne tugenda ku kereziya waggulu eri kasozi tusobole okulengera munda muki bannaffe abamu abangu nga abawewuka ne balinnya ne waggulu ku miti waggulu balengerere ku ki so nga ate n'okulinnya ku miti nga tosasudde mamnuu tekikkirizibwa fe nga tutuulanga abayizi anti twaziridde mudda muwogo omwokye zaggweddewo naye ate akapiira okaagala n'olinnya ku lusozi eri waggulu n'okalengerera eyo ku kkanisa waliwo ekkanisa kakati waabanga wakigaddeyo eddakiika nga 10 abantu bamaze okukakasa nti bano babagobye ababitegeera batandika okufuluma ne babaggulira ate nammwawe bagamba mukole eki muyingireyo mulabe ezo 10 naye ennyingira eyo yabangamu effujjo buli omu oba bakulinnye oba bakubye engolo oba sapatu ekutuse oba kasitagwe ekikulu okola ki bwetyo bwe tugenda okuyingira ejjana olw'okuba oluggi balubandudde ne nabbi tumugwire bugwizi tugenda mu bikajjo tetugenda kusookera ku byanywa lwaki kubanga ennyonta bagigema luli tetulina buzibu bwa nnyonta naye oluba okuyingira bwotyo oluba okuyingira tugenderawo mu kisaawe waliwo okumala otukebera gwogenda mu jjanaaki oba obitegedde n'abayingira ekisaawe bamugamba wasasudde emiryango gyanjawulo waliwo abagenda mu paviliyoni waliwo abakirasa oba tutegedde nti nze kirasa kwatawa nze paviliyoni kwatawa emirimu gyo jja naye n'emiryango mmeka geri gye bagambye nti omukyala singa aba awulidde bba n'asaala eswalaze n'agira ki n'asiiba omwezi gwe n'agondera bbaawe ne yeekuuma ebifo eby'ensonyi nga tabiraga atali bba oyo oluyingira ejjana nga bamugamba nti gwenoonya omulyango mweyagala
ogenda okulaba bahajjati nga bangende muguno ate zonna jjana beeyo eri beesaza tebamanyi nti waliwo n'abali mu muliro oli hajjati abamu tebagendako na Makka yali eyo kabweyakiza mwasa bikopo gye yeekuumira ng'ayo gy'asaanira azukuka ekiro n'asaala mu nsi teryamumanyi ng'ogyeko Allah ne imaamu we tamanyi gy'abeera kakazi kali eyo ojjukira akakazi akaddugavu akaafa ku mulembe gwa nabbi nga kaafa kiro basahaba ne bakatetenkanyawo ne bakakolako ne bakaziika nabbi yabuuza bayise ebbanga nti abaana omukyalo ono yatulongoosezanga obuzikiri nti mukyala yafa kiro ne tutya okukuta bwanyi ali wali nagamba muntwalewo eyali omunyomwofu teyagejja kati gye buli obukyalo obuli eyo tebugendangako na Kampala tebumanyi oba mu nsi mulimu ebikunsu by'obusiraamu bibiri tekamanyi ab'ekibuli bali bokka tekamanyi nti aba sheekh mubajje bali bokka waliyo ne amiri dawula ebyo tebimukwatako yamanyi ashhadu an la ilaha illa Allah aliyo mukazi agondera bba tagenda ku lumbe nga tasabye nenyimbe yazivaako dda yawulira irimu zinaga nti ezo zonze tadde nzeresemu bannaafi kali eyo kakazi ne ku duhiya we kabeerako mukajjukira nti tonde muzeyi gundi yafunye ennyama muzeyi Saafina nga talabise nti alabika yalwala teri akamanyi okugjako Allah bagenda okaga nti Saafi labbaik noonya woolaga emiryango giigyo 8 wakati abaavu bagenda kuyingira ekyala ng'abagagga bakyali ku kibalo eno ejjana tugiyingira naye wakyali abagagga abakyabuuzibwa emyaka 10 wabindamu Busaafina buli eri obwali bukulu obwavu abaali bavuga zino ennene bakyazogerera zajja zitya esente wazifuna olya emmotoka bwe wagifuna yagenda mu mizikiti emeka ng'etwala abasabiiri abasabiri bawutumanga buwuzu abasabiri bakuzingako baga nti twazze wano naye tukwagala ku aswiri ebintu byabagagga nga bigenda kubuuzibwa ku mbaga gundi ku mbaga ya Ssaabasajja wateekako sente mmeka ate ng'ozimanyi ne ku sikuriini waliwo eziri bw'otamatama bazikulaga wali ku sikuriini zitambula ku kipande nti tateekayo $10,000,000 nti si kibi bwe baalanga nti baagala abasiraamu ba covid okubazimbira bwe banaabaziika wateekayo mmeka nti omulanga saaguwulira kasa wawulira ogw'embaga ekyo lowooza oba okiyise kabuleŋŋane kuwa ku mbaga n'otawa abasiraamu kubaziika ti ekyokubiri nti emmotoka wagifuna otya ye ekkolero lye wakola erya seminti obusawo bwajjulanga ti kiro nateekangamu 5 bakateekeko nga ziri 48 oyawula ebbiri zino nga bazeetaaga biwabuza nga 5 lwaki tetukomawo subhanaka allahumma ebyekigambo tebiggwayo kati gwe buli omu yeepimire ku mulimu gwe wakati mu byonna tugamba rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman yatenga naffe we tuli tusaba tusonyiwe busonyi ayi Allah gusinze ekifo ky'okugamba Ssaabasajja gusinze tugambe ayi Allah gusinze tetuyinza kuyitawo okujjako illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana zalamna anfusana ayi Allah yesetugiwangaddeko naye mbutuufu emyoyo gyaffe kuliko okulyaza amaanyi abantu bwe batamanyi gwe obumanyi illa taghfir lana bw'otatuteekako maghfira watarhamna nirrahma lanakunanna min alkhasirin kizibu nyijja nogiyingira tusaba Allah tuweeyo eyajjajjaffe Adamu alayhi ssalam agituwe subhanaka allahumma wabihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله